Abijja terera Ntambi ogumamu koko. Sajja agumamu. Babukuluma oguma. So mawulire Franka Ntambi oluvannyuma lw'ekibalubwa kibakuntumye ekya poliisi ekimusamoninga nti Jeff Chiwa amwetaagako kopi oluvannyuma lw'okwogera ebijweteke. Musajja wattu akodyo kasoose okubeera ng'akola keeka okulwala. Franka Ntambi yalwaliddewo oluvannyuma lwa Jeff Chiwa muyimiriramu n'amugamba nkwagala mukomera olw'okwogera ebijweteke. Akatambi akaleetedde Franka Ntambi obuzibu ngenda kakuzanya actually kambukuzanyire bonna kengendo sooka ekasinze omuleetera obuzibu kwe kwogera ku luyimba lwa Sheebah Kalungi olwa Sambode naluli eri oli mu kubeera nga lukayanibwa olwa Sheebah lwatanaba kubeera nga afulumya n'olwa No One olwa Ava Peace ne Joiranda wavudde obuzibu. Saawa zinino Franka Ntambi strategy asoose y'ey'okulwala ndowooza onoolwalira bbanga ki bajja kulindako wone okujjako ng'ofudde awo omusango gubeera gufudde naye onooba owonye neera bajja kulindako wone neera bakkabe. Bino ebyo byaleetedde Franka Ntambi obuzibu naye nga sinabeera nga mbikuteerako ojjukiza bannaffe abalegi t-shirts omuyimbi ng'oyagala okukolera oluyimba olwa audio omuyimbi ng'oyagala okukolera oluyimba olwa video on top of that bali promoting ne ku TV stations ez'enjawulo bakubiko enamba y'essimu ebisigadde bibalekera ate abamasomero balina special offer gye muli bakubireko ku enamba y'essimu gw'ojja kumbuulira. Naye kati kambuuze bo balina nobody Sheebah alina somebody bikwataganirawa ennyimba ezebbiri za njawulo. Somebody luyimba lwa njawulo, nobody luyimba lwa njawulo. Sheebah azifuna bbiri kankujire n'azikola bbiri ne nabuuza abawagizi be nteeko luliwo olusooka. Sheebah yazikola bbiri yakola nobody ne somebody webale n'abuuza aba Sheebah holi nteeko luliwa kubanga mu spirit for choice zonna hit mbi kati luno olwokubiri nobody lwe luliko contention Sheebah nga yanda kuluta ate nga tana kuluta kati balo ne barashi nga balowooza agenda dufulumya lwagenda ofulumya Sheebah yabasookayo kati ye Sheebah alina ata somebody nga bamaze okulikinga somebody era waliwo yalikinga somebody so nga balina oddutirawo ku lwokuna bano nga balowooza bagenda kutasi nobody nabo bate nobody zitambule bbiri bwe ziti then batandike propaganda Sheebah yatubbye Sheebah biki batambulizaawo ki project yaabwe ye challenge awo eriwo kubanga weebuuze obeera nga mwe mutadde nobody nga mmanye bulungi ebiruliko ate you the same people abakubira Galaxy nti Sheebah akaanira oluyimba lwaffe Sheebah yalukaaniddeko oluddawa mwe mubbi ate mwe mukuba enduulu ne bawandika statement eyo gundi gyagambye yes otukiza nnyimu entannamu ne bawandika statement aba gye yagambye mbu onyigiriza nnyo ennyindo batunyigiriza ani abanyigiriza Ntambi ate Ntambi ye munnamawulire aye Ntambi wa Sheebah mwenyiga Ava Peace Ntambi wa mawulire is a neutral person ageze nanoonyereza amazima siri management ya Sheebah siri mwogezi wa Sheebah siri manager wa Sheebah siri iki wa Sheebah nze ndi mutunulizi wa nsonga waba agamba okunyigiriza abategeeza Sheebah naye nkubuuza ekibuuzo Sheebah yayogedde ki Jeff yakubira essimu nga tali happy ki nange nagamba Franka Ntambi ze heira tayagaliza nange mu inbox yange nangamba statement yemu nti why are you a hater nemugamba I'm not being a hater era wawoolaga mu mbadde hater olunaku ne lugendo lwa mmando olunaku olwokubiri ne lucha emboozi nesigala ng'ekola kinga egendayo then ku lunaku lwali lwa kusatu I think that is when team Ava we are producing screenshots bazitanga osaba asezange ezarayita ezoluyimba nti no right ono yayogera naffe era nabakubya tusindikira yebazita ne bagamba abadde banyigiddwe ennyindo okumala ebbanga n'essaawa bakole ki baveyo boogere mu screenshot ezo ezafulumwa ne mulagamu konga writer ayina kaddemo yali asindikidde Jeff Chiwa keddakiika ebbiri abasinga baakalaba nga kiringa ng'ekiwa impression that is the demo of the song no body nenziramu nemukubira writer essimu nemukubira essimu nemugamba yii twakola interview ng'ogamba todiringako naki na musajja ate atadde screenshots eziraga nti no wayogera era n'omusindikira ngamba Ntambi kituufu because eno business yaffe twogera n'abayiiya on a constant waba tafute project eno tusigala nga twogera ne tumuwa endala project eyo gyalaga nti no maybe gye namusindikira ya lulimba lulala so lwa nobody so nengenda ku mutimbagano wangu wa Twitter nenziramu session ya Ava Peace ne Joiranda nenteka ne ku mukutu gwange nempandika binawandika
olwokusatu ekiro nange screenshot yange nefuluma eraga nti nno nayogerako ne Jeff Chiwa mu mwezi ogwa January nga mugamba okukolera Jowiranda PR n'okukolera Avapeace PR. Nga the impression of that screenshot was to tell the public nti Ntambi ali mu kukola bino ali mu kutukuba because twamumma mulimu. That was the kind of impression. But back okuzayo screenshot says obwezajja era kasuko n'abalabe jjo mu kyogerako mu mulimu guno gwe tulimu. You have to learn all the ways of monetizing your skills. Sawa zino abalina YouTube mulina mufuna revenues mufuna abalangira naffe aboogera tulina the mode of businesses we do. You pitch ideas to people. Ngawe bera marketing agency osobola okubeera marketing agency Shalom marketing help on this kind of product because that is the business you do as a marketing agency. So dabamu kuffe how we monetize our skills is we pitch what we can offer to certain individuals that are more creatives bali mu social life nabali mu byobufuzi sawa zino that I can help you ku kino ne kino ne kino. Let us seek to meet tulabe oba tunakola ki. So it is upon them to agree or not to agree or not to agree, and that is it. But even when Jeff didn't agree on that because the yanziramu nasigala nkola omulimu gwe nokubera nga nkola nga we ya Avapeace wakoze ekintu ekirungi mbayo nenchogerako positively wakoze oluyimba nga lulungi mbayo nenogerako anything asiri mu eri resentment into they didn't give me anything. So nasigala nga nkola the course. The other one was a business, but still Ava being a creative waba ina kyakoze ranga kirungi ogenda vayo kyogere constructively. That's what I've been doing. Jeff Chiwa, have met him emirundi ejiwerako ku noniviru dawa netubera nga tuli bubi twogerezeganya ebintu byokola mbyagala bikibi kituyinza okukwatagana mu wano oyinza okunyambako wano everything. So nekibera nga kiri tekirina kubeera nga kyekyakola nga kyatuteeka mu mbeera muno we can't even talk. So screenshot ezo nezifuluma and in my defense nenjogera nengamba bannange guys look of course nga bino benyogera ku channel yo nengamba then this music business is having a problem and that's why eri mukulaginga behind ahead of other industries eziri mukubanga zituyitako because ebintu bikola so informal. Nengamba nti okubera nga tugenda maaso ne industry eno bano bannaffe abamanaging abayimbi balina okukiyiga mu mutwe nti there are other people abayinza okubanga abayamba ku bintu ebimu ekyo kibera nga kitambula. Nengamba statement eno kanjiddemu waliwo because I was generalizing it was a kind of a general statement kyenayogera nengamba waliwo abajja mu industry eno abamu nabakoma mu petro abamu bamaze okutunda amatofali bamaze okutunda embezi zaabwe ne bajja okumanaginga abayimbi. It was a general statement. It was a broad statement. It wasn't a specific statement. It ndi ku muntu omu an individual chali kusiga kifananyi kya industry ngano batu yatunde enteze najja promoting nenga tamanyi mbuno mulimu dynamics ezimu. That's why after 2 or 3 years chimulya nagenda mu bufuzi. So it was the kind of statement nayogera nenga teri ku Jeff Chiwa as a person, but because the issue we are dealing with was surrounding Jeff Chiwa, but that statement nayogera yali geno nti banji nyonyo mufe banja batutuukiraga Ntambi mnyambako wano zisibitegeera nobera ngoyamba. Statement eyokubi in fact yasooka nagamba ti Jeff Chiwa olaba yatisiza okwokya Crystal Panda okitegeera, and that was a collaborating statement of what already Crystal had said, because Crystal ku NRG yayogera nakola ne screenshot na mulimu ne statement eyo nabyogera nze mukola show yo nenkyogera as a collaborating statement, as a supporting statement, as a concurring statement. So everything I said mwecho it didn't warrant to have non-defamatory affirmations zebagala okuteeka nti I was cyberbullying. Statement yasembayo yokusatule yabanyiza nengamba olaba mama waabwe yayogedde nti no bebana abali ababbi bolungujja. That was still another collaborating statement, replying what you said. Yes. What had already been said. So it is also a supportive clarification, because the video eri mukubera nga etambula when the mother is saying the same since yachikoininga nembiranga akireta. So awo nawona nze sirabawo nti wuliriza nnyo ne tujja bita nga tugenda obonereza omuntu oli ku simu nze ndi wano mpuliriza. So whatever I said, it wasn't, they are not personal attacks against Jeff Chiwa as a person. So do you omaze? No, madengamba, there were not personal attacks towards Jeff Chiwa, towards Avapeace, towards Jowiranda. It was me eyavayo nengina nenkola statement, I mean nenkola interview ne writer nembera nga
nsobola okubeera nga nsupportinga the interview I did oba kitegeera but tewaliwo mbeera yonna yonna nti nze Ntambi nyinza okubeera mu kattu oba nyinza okubeera mu exchange eri Jeff Chiwa at his stature and caliber gyeriko nagezaako nzinga nze omuntu okwagala okukubira Jeff Chiwa essimu oba okumuwandiikira but that was the night screenshots zange wezaaliikinga muli ne ngamba whatever I'm going to be saying to him is going to be leaking it out so environment yaliwo teyansobozesa kubeera nti no I reach out to Jeff Chiwa after him playing dark arts towards me oba kitegeera kati embeera nebeera ng'eri awo I might have been assertive in my words I might have been very authoritative but neither of what I said was leading to cyber harassment of a person called Jeff Chiwa. Nothing. But he has all the rights when he feels probably I harassed him via the cyber means okugenda seeking a redress mubamateka. He has all those rights so that kuberanga mugana. Maybe what he lacked is clarity on my side, which I'm using this platform to clarify on that, just in case he offers to listen nga babimuwadde ayinza okukitegeera where I came from. Mu tiimu yaabwe ya Ava mulimu guy Biwala muita Bread Kenneth oyo kasoko omumanyi yes yali mu TNS nange Biwala mu primary kati nze ya Biwala erubiri ekyo. When I went on my ex nenziramu Ava piece, that was I think Wednesday. His reply came yesterday, I think. Nainga the kind of reply, what I was asking. Ochitegera, mu team nge ya Ava piece. You have to have a PR person. In terms of such a crisis, now you have someone asobola okuberanga abogerera a language or a tone again okusigaza image y'omuyimbi ngeri intact, and I was very happy. Sabadi namukusa kuberanga ne number kubanga mukubira mugambe yes thumbs up because yabadde addamu nze on each and every statement I said nabiranga abiddamu. So that is something I was asking for such things to be done in a formal way okubanga twewala to the image of Jeff Chiwa omusajja akoledde industry eno bayimbi abenjawulo ennyo bwagituusizza wano, the respect he has and each and everything okubeera nti nno yagenda okubeera nga boxingwa mu kaseera kano. So everything I said, everything I was doing, tekyali mu bad faith. It wasn't about nti oba I'm wish hunting him. No.